Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kwaniza umulabe bulungi eya kumi ne Hugi TV nkwebaza okola chamanyi nyo okwekumira ku Hugi TV webali nyo program Ramadan special okuja kumira ko okuva weyatandika omwezi gwa Ramadan lwagulangirira okutuka kunaku lwaleero ate nga akoce kumira ku program eno marusika igange okuba kitusa ku program eno eya Ramadan special bakulisayo na era nensaasira mwenna abalina ebizibu ebyenjawulo byemuyiseemu mwenna abalina challenges emuyitamu tubere nga tuwanjagira omulezi wafe Allah subhanahu wataala ajja kuba tumalira ate mwenna mwenna abalina amasanyu gemufuna ennaku zino waliwo abamu essanyu lye kufuna ku kyakulya buli omu alina essanyu gyafuna ebyenjawulo ate namwe bajagulizaako okubeera nti essanyu lye mulifuna nsaba Allah litukumire era lutere embaraka zeduwa zemba musaba zezimu zemba musaba Allah kubira nti bakubira kiriza olusaba zibira kumi okutuka kumi n'emwezi olweggulo ate kumi okutuka kumi n'emwezi okumakya tubeera ne program eno ya Ramadan special kiriza olunaku lwayo kize tutambulire wamu ate tuli okukitiika tuli okukitumanya tuli okukitegeera wamu nga abasiraamu wamu nga abasiibi ali naawe atali musiibi tomanya Allah ayinza okusaasirira onaawe n'olungama noddamu eniya nga katika nsiibe eki ebingayaza kiza lwaliro tugendeko omugenyi waffe olunaku lwaliro sheikh waffe abamanyi mugenda kubeera ate muzi bagamba atya nzi ni waggulu nga jjanzi ate abatamanyi nsambira waggulu nga jjanzi agenda kuba nga basambira waggulu nga jjanzi ate namwe abatamanyi namwe mugenda kubaako ebigambo biidini subhanahu wataala ebirungi byetumujja mutukirize tuwulirize tukirize tuyige ate tubeere basobola okubeera nga tukomunikatinga kiriza obulabe omulungi agala okubeera nti tuyigatta mu pulogulaamu yaffe eno eya Ramadan special tuwuliziganye ku namba ya 0754 05 38 3 0754 05 38 3 ate tubeere nga tuwuliziganya okusingako awo naawe alina ekibuuzo ky'obuuza kyonna kyonna olunaku lubeera lwa Sunday tubeera ne Sheikh Isa Kakembo nga tuddamu ebibuuzo ebyenjawulo okusinga ebibuuzo byamu abasiibi byombeera mwina naku aliyo mugambo siramu bwange nkoze ntya okubeera nti kino eno sikitegeera nekino sikitegeera lubeera lunaku lwa Sunday lwetubeerawo nga tuddamu question ku answer question ku answers njagala kwebaza mwenna abasibika ebibuuzo byamu mulundi ogwaggwa nembeera nga ate mwafuna answers ne muyiga fenna kubanga osindika omu ekibuuzo ate abantu kikumi ne bayiga kitegeeza byanbyeko abalala okubeera nga nabo bayiga obusiraamu bwabwe ate n'okubeera nti bakunyeeramu musindika okwo ebibuuzo byammwe ku namba ya noti 5 14 05 38 3 tubeere nga tubiddemu olunaku lubeera lwa Sunday byonna tubiddemu nga tugaziwa tubuuza kibuuzo nitukuddamu yeesi nedda tunnyonnyola sekana kunnyonnyola kijja kitya n'ovawo nga nawo matidde bingi subhanahu wataala kiza tubeere wamugenyi waffe ate atubuzeko tubeere nga tuyongera bingi subhanahu wataala tumulabe tulabe naye somu mutwale etya mpaje muyitamu oba nedda agiraba atya abeeka bali batya byonna Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi washabihi wa sallama abatulaba mwenna ku GTV buli omu yenna wosinziira okubeera nga otulaba mbatuusaako ekiramuso ekyebbeeyi ekiva eri Allah tabaraka wa taala kyeyatusiimira ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amannya gange Abdurrahmani Sekate munnabugiriri Imam Masjidi Hijira ku Container Village. Masjidi Hijira Container Village. Container Village wotuuka mu kibuga wakati obuuza nti njagala kugenda ku Container Village batunda eddagala ly'ebirime ebisibuka mu Uganda omuzikiti guli awo ku kizimba awo kubanga emizikiti gy'omu Kampala tegibula biidhinillah ate nga mumanyi ekibuga kyafunda kati bazimba omuzikiti ne gubeera waggulu era we guli awo biidhinillah fashion kituufu mashaallah kati wetusange wawo biidhinirrahman
so nga mpangalire enabweru eyo lyama twale gange gensibuka era abantu b'enabweru nabo mbagala nnyo era nkakasa kwe bali batulaba bilaonillahi tabaraka wa taala omulabe bulungi eyekumidde omulabe bulungi eyekumidde ogitivi nkwebaza okola kyamaanyi nnyo okubera nti saawa eziwera ku kumi kwotegera ddala ogitivi nogamba nti nzeate akalibi kange kangateeka ku gitivi mbere nga njekaanya mbere nga ngaako byenjiga mwena mbitundu byeggwanga ebyenjawulo olwaliwo kantandike nga mbatumira otugayaza abannagayaza mwena mbaagala nnyo bakansanga abantu bawana ekibuye twagala okwebaza abantu b'ebuloba wali Mutiana Road tubebaza okubeera nti mwekkaanya GTV ate mtumirako Hajat Mariam Naradda ena bingo mbatumirako nnyo okubeera nti mwekuumira ku GTV mugifuula puroguraamu yammwe gye mulaba ne mbako gye muyiga ne batumirako bannabingo banna ab'ennabingo mwena mbatumirako nnyo mukola kyamakulu nnyo abantu b'ekakiri mbatumirako nnyo okubeera nti mwekkaanya GTV ate ntumireko n'abantu b'ebbombo mbebaza okubeera nti mwekkaanya GTV kakati ate ntumireko olunaku olwaleero ba social media abeera ku social media nga muyigirako puroguraamu eno ya Rabbalah special mukola kyamaanyi nnyo okubeera nti puroguraamu eno mugisheyaringa ne bannamu abalala bonna ne babeera nga basobola okubeera nti babako kyebapikinga mbakowola mujje tukwasaganyizibwamu puroguraamu eno ebibuuzo oba any support gwe gyogamba nti puroguraamu eno nina kyensobola okubeera nti ndi contributing ako okubeera nti yeeyongerayo okubeera nti nsobola okubeera nti nkolawo nteekawo embeera wena asobola tukwaniriza wano ku GTV okubeera nti puroguraamu eno ogisapootinga banna social media mukola kyansusa nnyo okubeera nti puroguraamu eno mugigabana kubanga tubeerayo tugenda okutunatuna nga tulaba nti waliyo abasheyalinze waliyo abadde bagyako live mwena tulibaza Ashraf Ssegoja yonna gy'oli sheikh tukwebaza okubeera nti okola kyamakulu nnyo okubeera nti naawe okubira GTV kibanga akwanguyize egyoli ebiini subhanahu wataala kkiriza ebyo byonna bwobaira bubaka bwe manfunye eri abalayi baffe okubeera nti feedback eyo ngibaweereza ebiini subhanahu wataala kkiriza tugendagendi sheikh waffe olunaku olwale ate tubeeko ensonga zetuyigamu ngaffe abasiibi tulabe kiki kyetusaanidde okubeera nti tweyongera maaso matukola kimanyiddwa bulungi nti si bye tusoma olunaku olwaleero nti bikoma mu kisibo kyokka kyokka wabula ekisibo allah waba tuwadde obulamu kiina okuwa oyagala tuyagala tekisobola kubeerawo mpaka ekisibo ekyomwezi ogwa ramadan kiina okugwa ate tutandika okugoba ekyomwaka oguddako so tolowooza nti tusoma osaanidde bireka mu kisibo mokka osobola okugazibwako okusinga kisoboka so bye tusoma tubireka byesi mu kisibo baako kyoyigamu kubanga okusiiba tekuggwayo ate okusiiba waliyo okuba sunna kungi bangi mukugoberera ate nga omwaka gugenda okutambula nga bangi mukuzisiibya ennaku ezo abamu allah yabawa ogenda mumaliriza nga teeku nakulwa sunna omuntu lwaleseeyo nga tasiibye mukola kyamaanyi nyo kkiriza tugende bashekhe tulabe olunaku olwaleero wootutandikira omulabe bulungi ali eyo wootusaanira okuba ntutandika okuyiga biidhinillah إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا عباد الله أوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله عز وجل قال تعالى في كتاب العزيز يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد أتين رزبوح واجتبوا الله تبارك وتعالى نانين ماتين دو أما جفوه eyatujja ku ramadaani eyayita owa 1442 ate nabeera nga atutuusiza ku ramadaani owa 1443 ekyo nno kya bbeeyi era allah gwawadde obuwangaazi obwo oteekwa okuva ku ramadaani eri okutuuka ku ramanzaani
ono te kwa bute kwa kubiranga weba zoe chiti wa Allah tabaraka wa taala Sheikh nabadde ko ku Sunday olunaku lwa Sunday ningenda okulambula ko baganda baffe Allah biyajulula enkowe wallahi natunulidde nga abaddu bali awo nentunulira nagaga BMK wallahi naye nga ali awo asirikidde awo Ramadhani wangu n'omwaka nga tamusanze nabadde nkyali awo ne nfumitirizaako mpita ku luguudo lwa Bombo Road mpitako wali eri ekigogwa ne njukira bwe twateeka mukadde waffe Sheikh Nuh Muzata Bate sallallahu tabaraka wa taala amsasire wallahi ne njukira nga ya Rabbi eyatuukanga n'atukubiriza bannaye mukole kino bannaye mwesibirienta n'akaseera muyina katono bannaye tugenda olwaleero nga yagenda dda bakadde bafaabo tusaba Allah tabaraka wa taala abeerenga abasaasira abagaziize kabuli nabwe ekityo mwenna we muli we musinziira okubeera nga mutulaba tugamba nti kye mukola kya bbeeyi era twebaza management ya Global TV okubeera nga yateekawo enteekateeka eno abasiraamu b'eggwanga Uganda n'ensi yonna okutwaliza awamu babeeko kye bayiga ku ddiini yaabwe era tusaba Allah nabo Allah abatunule mu ntunule ey'enjawulo awamu n'abakozi bonna abagikolako Allah abeere nga abasaasira abalungi abatuwuliriza omusomo gwaffe ogw'olwaleero abatulaba tugenda kutunuulira kye bayita annufuusu annufuusu kitegeeza emyoyo nga mingi olwaleero gwali eyandaba oyinza okubeera nga olina abaddu b'olaba tuli mulamabbaamu abaddu buli omu alwanagana kulaba ng'abaako kaafuna kaakola Allah tabaraka wa taala abeere ng'amukolaki abeere ng'amusiima naye nga waliwo oli nga ye tebimukwatako abaddu batereezezza naye ng'oli ali mu bwenzi omulala ali mu bubbi omulala endongo yeekubira omulala ye ali azaamaanya abaddu beerwanako omuddu ne yeebuuza naye abo bo baabaaki kati embeera efaanagana bw'etyo ebeerawo Ramadhani Sheikh atuuka abantu ne bagamba nti aa mu butuufu Allah mujoogedde ebbanga nkoze amazambi ngiyo olwaleero lwaki sivaako mu ndongo lwaki seenenya nindeka ebibi mungu wange waanantwalira awo omulala nga ye alaba tebimukolaki tebimukwatako saate ne tulabawo n'abalala nga twatuuse mu Ramadhani Allahu akbar buli omu abadde ne sente ku akawunti n'aga nti bisimillah nzijeeyo ngenda kusiibuula abaddu ba Allah tabaraka wa taala abaddu balye abaddu balye abaddu beyagale Ramadhani wetuuka n'abantu bewuwe ne babeera basanyufu ne bamanya nti Ramadhani keetuuse alhamdulillah taata abaddetugenda kulyanga capati kati mu mbeera efaanagana bwe buli omu kitegeeza yeerwanako abadde alina empisa embi ewaka nga Ramadhani olutuuka hajat naga alhamdulillah Ramadhani keetuuse ngenda kuweweera mponya ku migo gya mama Allahu akbar kati embeera efaanagana bw'eti ekyusa abantu bangi kati omuteeko gw'abantu abo nagwo ne gubeera nga gukola ki weeguli ebyo byonna bye tulaba mu nsi oweekitiibwa Allah tabaraka wa taala yabitubuulirako dda era buli omu asobola okwejaajinga ne yeeramula naga nti okusinziira ku bikolwa byange nze wano wengwa okusinziira ku byenkola bino na bino nange ŋŋenda wano ate ne Allah tabaraka wa taala yatulaga dda ky'obulaba nti ebiseera ebisinga Sheikh omuntu agamba nti naye mwe abasiraamu lwaki musalira abantu omusango ali eyo atuwuliriza atali musiraamu gwe katonda lwaki onsalira omusango kati abantu abo gye bali naga nti abasiraamu nze nandibwagadde naye basalira omuntu omusango siffe tubeera tugumusalira wabula yamutonda yaba amusalidde omusango ffe ne tugamba nti nombi wakutwalira mu kino
wano wogenda obuli bubi atebwe walino alhamdulillah atebwe mungu wa kutwalira wano aha wobogenda kubira ngo okola ki oyingire jana kati owekitiibwa Allah tabaraka wa taala yatusiza Qur'an nga hudal linnas nga kyakulunamya eri abantu era nga nayo agissa mu mwezi guno ogwa Ramadhan. Era abeetibwa abali eyo abampuliriza twagale nnyo omwezi ogwa Ramadhan singa gubeerawo ebbanga lyonna sebwe twabadde ewaffe Shami omusiraamu omu enabweru nanga nti Ramazaani ngaalimu ebyengera ng'omusiraamu aweeta emmotoka ye naga nti nagula boot naga nti byonna ebirimu mujjemu bijjemu abasiraamu bagende basiulukuke nanga nti wallahi emyezi emirala gikyali gya Ramadhan ekyo yinza obutakirabako kizibu olwaleero omulala yanga nti sheekhe wallahi nze kati ennaku endala nsiiba enjala ng'akookulya sikala naye mu Ramadhan ku mizikiti sinasiba ku njala sinasira ku njala naga nti singa Allah alekawo embeere ne tutambulira mu eyo embeera Allahu akbar twandibadde bulungi nnyo namuga nti singa tunaatereeza eri Allah tabaraka wa taala Allah asobola okututambuliza mu mbeera eyo daiman ebbanga lyonna nga tulina baraka sheekhe wetunuulira bakadde baffe Allah abasaasire baali tebamanyi nnyo ddiini nga tebannagiyiga kigenze wala naye olw'okuba ke baategeerako akatinye nnyo ne bakateeka mu nkola wallah ne bakalemerako oli ne waba akubambogo ne waba akubambogo aha sumaninga mu mutima gwe mukaka masha Allah tubira abasajja bajyo kusaya ku Muhammad sallallahu alaihi wasallam imikore je jo kumusajja sanga bazee ne waba akubambogo mutima gwe mutema ndukunga mandi kusalira nabbi ni mukusalira nabbi Allah kati obukiriza we era sheikh chovola olwali tubavuma nokimanya abantu abagenda kuyingira ejjana Allah singa kumanya abantu asewa Allah wawejjana kubanga kyebaali bamanyi mu butonotono bakiteeka mu nkola era kisobola sheekhe edda mu byalo ebyo waliyo nga baimaamu nga balaba abantu bagayaddemu ku ddiini balina hadithi ze baasomanga newankubadde tezaali nga ntuufu eyo ewaffe baasomanga hadithi egamba nti omuntu alina ku lunaku olw'ejjuma agenda kuzuukira yawu malikiyama nga yeetisa ekinywa ky'enkumbi wakulima ku jjuma naye we nagenda okusoma ebitabo aya ne nzisoma nga tewaliiwe kisinsakola tewali kiseke naye baakyetaaba muzeeyi ne bakitegeera naga nti mungi okungi olwokutaano era twakwatanga enkumbi ngolwokutaano kasita tutuuka tugamba nti alhamdulillah olwaleero kuva lwamukaaga paka lwakuna awo enkumbi neekolaki neesibika naye alimuhimu olwaleero tulaba abantu bye bakola ne tutamanya ono lwaki akola kino ono agwawa owekitiibwa Allah subhanahu wataala mu suratu nisa ayesookera ddala ayesookera ddala owekitiibwa Allah tabaraka wataala yagamba nti ya badau billahi mina shaitani rajim bismillahi rrahmani rrahim ya ayuha nnasu ttaquu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa owekitiibwa Allah tabaraka wataala mu aya eyo yagamba nti ya ayuha nnasu wano Allah yakowola abantu bonna oba oli musiraamu oba toli musiraamu oba oli wa ddiini ki buli ekiyitibwa omuntu Allah kyakowodde nagamba nti takuu rabbakum mutye katonda wamwe mutye omulozi wa mwoyo khalaqakum min nafsi wahida eyabatonda ng'abajja mu mwoyo ogumu fenna owekitiibwa Allah tabaraka wataala yatutonda ng'atujja ku kitaffe Adamu alayhi salaamu nabbi waffe Adamu alayhi salaamu bwe tumala okuva kwabo ku Adamu alayhi salaamu
Allah na tujjake byojaba sigadde fenna najjako abakyala najjako abaami era nga wakitulaga mu Qur'ani naye ulabakazi naye ulana abasajja kati bwamala okubeera nga Allah atwawudde emyoyo egyo gyonna agiteeka mu sitowa sheikh omuntu alimu parts bbiri waliwo paati ey'omwoyo ne wabeerawo ne paati ey'omubiri era abantu omwoyo tetugulaba kati abantu fenna mungu wamala okutonda emyoyo gyaffe yali tannatonda mibiri gye kibiina n'agiteekayo emyoyo gye gyasooka n'agitereka mu sitoowa era fenna nze naawe n'omusajja alina emyaka 8 nanga alina emyaka oba 4 fenna twenkanankana mu myoyo n'oyo alina ekikumimu fenna fenna twenkana muki mu myoyo kyova olaba obusiraamu buyigiriza omwana singa afa ng'awezezza ennaku 12 mu lubuto lwa maama we emyezi ena emyezi ena aha gy'emyezi ena singa aweze emyezi 12 ennaku 12 mu lubuto lwa maama we gy'emyezi ena Allah n'amujjulula maama we n'azaalibwa tumukolako emikolo nga bye tukola ku musajja w'emyaka 8 nga emikolo gye mukolako ngaabadde ki ngaafudde okumunaaza okumusaalira byonna nga tukubikola kuki ku mukulu ne tubeera nga tubikola ne kuki ne ku mwana omuto oyo mwana omuto azaalibwa tanazaalwa azaalibwa nga aweze ennaku 12 mu lubuto lwa maama we n'avaayo eidha afiiridde munda oba afiiridde ku nsi maama amuzadde tumukolako emikolo nga gye tukola ku musajja omukulu lwaki kubanga yamaze okubeera ng'ateekebwamu omuki omwoyo nabbi waffe muhammadin salllahalihi wasallam aga nti omwana ono wamezi ennaku 12 thumma yursalu malaku allah asindika malayika wanufukha fihi ruh allah n'abeera nga omwoyo ekinyama kino ekiri mu lubuto lwa maama allah akifuuwamu omwoyo allah amuteekamu omwoyo watandikira okubeera nga akolaki omwana watandikira okuzanya era kasita amala okuteekebwamu omwoyo omukyala atandika okuwulira ekizanya mu lubuto lwe naga nti taatajala kaakano kasamba kali saidi eno kaakano aha lwaki kubanga amaze okuteekebwamu omwoyo afuuse omuntu era sheikhe yonna agenda mu suratu bakara allah tabaraka wataala yagamba ebigambo bino yagamba nti kaifa takfuruna billah bantu mwe musinziira ku ki okujooga allah n'alagira okusiiba n'ogamba nti sijja kusiiba nga allah akulagidde allah agamba nti kaifa takfuruna billah osinziira ku ki ogaana weeyisaako amaanyi ogajjawa kuba sheikhe bw'otunuulira wano mu nsi omuntu asobola okukunyaga n'agamba mpulidde sente zo tolinawo ogenda kumpaabira ngaera ekituufu tolinaawo nakubba naye sigenda kusasula ngaakimanyi ne wanakutwala ku poliisi aliyo atwala poliisi osi taata we oba baasoma naye oba muganda we nga tolina weogenda mukola ki tolina weogenda kubeera ngaomuwaabira kati neyesibulira ku ekyo kati allah abuuza kaifa takfuruna billahi musinziira ku ki okujeemera allah nga wakuntum amuwaata mwali bafu fa ahyaakum allah n'abawa obulamu weewo wali mufunga oli mu buto lwa maamawo tosa tomanyi kigenda kubeerawo oli eyo allah n'akussaamu obulamu tunuulira allah tabaraka wataala kyagamba nti hal ata ala linsan hiinu min addaal lam yakun shaian madhikura allah ga nti ebbanga lyayitawo ddeni gweomuntu tamanyiddwa nti alibeerawo sheikhe nze ayogera gwe naawe ayogera eri abatulaba akaseera kayitawo kanene
nga tewali amanyi tulibegera ko wano ku Gitt TV nga tewali amanyi tuba muzimu oba olibera oba olibera nawo Allah akbar nga tamanyi ni mama wo yennyini nga tamanyi nti ali kuzaala amanyi tuba nalibera successful aha kati akaseera kaita kanini nnyo ekiseera ne kituuka Allah tabaraka wa taala nakola enteekateeka mujja mu bulambu n'obwensi bamala okutonda Allah agamba nti waweze emyezi mwenda oba mukaaga Allah gye yagala okumala mu lubuto lwa maama wo Allah agamba nti thumma sabira yassara suratu abasa Allah n'akwambiriza ekkubo erikuyingiza mu dduniya no yingirawo wali mu party maker wali mu party bili pye party bili wali party yakubi yasose wali mu luto yasose wabadde moyo nga goka toli muna mubiri eyo kubiri Allah nakuteeka mubiri no jango oli mu moyo oli mu no mubiri mashallah bomara kuyingira dunia kati Allah subhanahu wa ta'ala wenjagala yes. wali ku mioyo emyo jafe Allah bamara kujisimula ku Adam alayhi salam ya jaula mimi tekeji emitekesa tetuna tonda mibiri jino wabula tuli mioyo nteka teka ze mibiri jino Allah yatuteku ya mimi teke meka esatu emioyo jafe omiyo obusoka oja genda musura iti wa surati Yusuf surati Yusuf aya makumi atano musatu yes Allah tabaraka wa taala na gama tuwama ubari unafsi inna nafsa la amaratu bisu'i illa ma rahma rabbi aya makumi atano musatu Allah gaganti wama ubari unafsi inna nafsa la amaratu bisu'i umuchala ya kuata Yusuf muchala wakabaka muchala wakabaka ya yagala Yusuf kubira anga mkulako eliko bebyensoni bwamala okutuuka eringa Yusuf bamusibye bagenze mu nsonga batudde mu lukiiko bambuza ddala Yusuf yakukwata akonfaminga ganti wama obari unafsi inna nafsa la amaratu bisui sina kyandagira kola okujjako omwoyo mukozi gw'ebibi bwe gwandagira okubeera nga akola bino akola ebyo akola byatayina kola No. Kati kitegeeza emyoyo gino sheikh olwaleero oyinza okusanga omuddu nga teyasiibye naye nga tuli mulamabbaana n'omubuuzi alina ensonga ti omubuuzi oli mulwadde nti nedda oli musafaari nti nedda kiki oli muhaibi nti nedda oli munifaasi nti nedda tewali bwaki nze sijja kusiiba saagala ehude bugira bwyanizwe samsamo ni mulyanga ngendo kufuna bwenti gabanange bandi akebi banange bandi akebi sheikh ate waliwo kwane mimi yindi bange no kwekeza nsonga zikanyinji waliwo no mulala gamba nze sijja kusiiba yes bali aba walabu abasi bali tumaina mmere bali mudungu yes nekati emmere ya mijina ne sentence zilina oyo na taba agenze mu category ndala tubadde tulabeko ni category 3 category 3 tubadde ko esoka esoka eyo kubiri kiza eyo kubiri ye mtuga mesose ibadde ki nafsu amara tu bisui masha Allah mlage mruji eyo kubide ugitu ebigambo bya seko bulide Eyeku mbili kubitibi, engambi ya seko wulide Ya watati gamba, uwae kwa laku Nafsi kumyoyo jafi Kulabi, na yeseka Cheshatu kwa ite munti, adulazi wadi java Na wate kubila wama tukubutia Kukula jukwela tufu na enyoyo Kuhini la, katugene kwa mkumla Ati tukwede masukumawa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كان كوانجوليدي ekitongole kya halal ku kitebe ky'obusiraamu ekya Uganda Muslim Supreme Council ekyakakasibwa okulondoola okukakasa ebyamaguzi mu Uganda ku mutendera gwa halal wanone mu nsi yonna emirundi mingi wabaddewo abantu abatwala ebintu naye nga bikomawo
ngatebina viwandi ko bibiyogera konti bitufu oli munna makolero ngoyagala ko kakasabyo kolanti bitukana no mutindo gwa halal naddala bannaffe abasubula okutwala ebintu ebweru abatwala emmere abatwala ennyama abatwala envwa abatwala byonna ebiriibwa bimutwala ate gwe wa makampuni yakatandika tuwayune tukuyambe okutambula n'omutindo gwa halal tubawe certificate ezikakasa byemutwala nti biri ku mutindo jangu bunambiro ku kitebe ky'obusiraamu ku Old Kampala Gaddafi National Mosque tufune n'emirimu n'ebintu byaffe tusobole okubitunda ebweru kubira simu noti 7-7-2 ana 5-9 3-6 oba noti 7-2 ana 5-9 3-6 tewerabira Halal Department ku Uganda Muslim Supreme Council ku nsonga za halal mu gwanga. Abalungi abatulaba ku Global Television aba GTV tuongera kubebaza kubeeranga mukyekomide ku mukutu guno era buli aliko seba tumwagaliza ebirungi era manzane saba Allah akugabiridde wetugendedde mu kuwummulako nga tutunuulira ku myoyo tugaye giri esatu ogusoose tugambye gwe guyitibwa anafsu amara tubisui bananyini go be bakozi b'ebibi ogwegwabwe era Mungu alina bye yabateekerateekera obudde tebutusobozesa kubeera nga tubiraba omwoyo ogwokubiri guyitibwa anafsu lawama ojja gusanga mu jjuzu ey'29 mu ssuula eyitibwa kiyama Suratu Qiyama aya ya kubiri la uqsim bi yawmil qiyama wala uqsim bin nafsil lawama naam wachiwa Allah tabaraka wa taala omuyogo nago yagwogerako bananyini gwo shekhe abantu bakole ensobi munsi naam era bokera kumacha nobuza nti ani atakolanga ku nsobi olina wanika teri yanza wanika Pane chichamu. Yes. Kubanga hadithi nyingi Nabi sallallahu alaihi wasallam kullu bun adam khata. Buli mwanadamu inagwa munsobi. Allah tabaraka wa taala hadithi kudus nagama tukhtuuna bil layli wan nahar.
munso vye mitsana nechiro wana akufiro zgenuda kusovya ate fena tuchijulira fena tuchijulira kati yeyo Allah natuletira ramabani tukole tauba shetani na shetani na jisiba emiyango demu na jigala ebyandi kubuza abuziza Allah kuyamba kati bwa amalo kujjawo shetani shekhe nota siba nosigala ngokole ebyono na munsi dala kibachi kibachi kati mbere paragana bwetyo ogona gomoyo ebyago binji batutandiko gute mate mashekho budete butumala tugenda ku moyo gwoku satu omoyo gwoku satu ojagusanga mujuzi ya makumi asatu yes sura tu juzu amma musura aitwa sura tufaji la ukuzimbi yomi musura tu kiyama mujuzu ya mwenda aitwa tabaraka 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 tulekera abantu wasuya tulekera abantu tumulekera kati akigamba akakamukuma kuma kati tuli mwezi gwana wallahi ugamba obu tukukola kubi kwera nti abantu bakutukolera bakutusibirira kozi ngatumaliriza omu kubugamba obutatekeka mukubiriza gowe na aliye yatulaba eyekumira kumukutu guno ogwa Global Television yes. Okubeera nga tutya Allah n'okubeera nga tulongoosa embeera zaffe mula manzani oba sila manzani manzani mkutudabulula mkutudabulula bana ekyo bwe tunaaba tukikoze Allah agenda tuyira ebyingira birungi bingi Allah agenda tutereereza embeera zaffe Allah atereereze n'abantu baffe biawnilahi tabaraka wa taala sebo kiriza mbere nga ntumirako ku basiraamu bange be nkulembera abakonteina village mwe namba tumiddeko nnyo naye ntumirako gyenva ebugerere basiraamu bebugereregiteekamu sente inshallah sebo nja bategeeza mashaallah sebo baka ngenda butuusa byawo nilahi tabaraka wataala abasiraamu be nabweru nammwe mbatumiddeko nnyo mwenna baimamu abalungi Sheikh Hassan Ssewankambo Sheikh Ismail Ssenkayi n'abalala biidhinillah nentumirako mukyala wange n'abaana bange ne famile zange bonna biyemilahi tabaraka wa taala sebo siyinza mwera biro yanfumbire ettooke mashaallah assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu badda Abdurrahman Ssekate nabugerere waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh omulabe mulungi eyekumitv program ya Ramadan special saawa ziwera kumi okutuuka ku saa kumi n'emu atukusisa ku program eno tubako ensonga ez'enjawulo ze tuyiga olwaleero tutunuulidde omusomo gaffe ogubadde ku myoyo gyaffe egy'emirundi esatu kakasa buli omalinako gumugumu naye ate ekisinga obungi okubeera nga tulina omwoyo oguli gwe tusembyeyo okubeera nti twogerako bwena alina omwoyo okukkiriza ojje program Ramadan special tukiteekemu ensimbi tubeere nga tugisponsaringa tutambulire wamu ojolange naffe waneno ku GTV nga tuyita ku namba yaffe ya 07514 05383 ate tubeere nga tutambulira wamu amanya mbadde Umaru Ssenkayi kkiriza mpiseewo wakano tumire mwenna mwenna abaddeko nga mwekkaanya programu eno ya Ramadan special sigenda kubeera tesukka kuwano nsinkana olunaku olulala ate nga tubaako n'ensonga endala zetubeera nga twejjukanya naye nga bwemaliriza mbajjukiza ebibuuzo olunaku lubeera lwa sande lwe twanukula ebibuuzo nga tuli wamu ne Sheikh Issa Kakembo nga tuddamu ebibuuzo byaffe bye tulina tetutegedde kanoza okubeera nga buno mulamu nga waliwo kandi musika saka jana kutuweereze tujja kubeera nga tongera ddala okukaningizaamu ddala ebinnonogo obeere nga oyongera okubeera nti ogategeera kiriza tusinkana olunaku olulala assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.